Nze wa Emmanuel mwebale kutugobera tusinzira ku Uganda Life kya kubanga tuliziganya namwe mpola mpola. Katugendeko ew'omukulu amanyikiddwa nga Josephat Sseguya bambi yafiirwa taata we. Sseguya amaze wiiki nga takola naye nga teri amanyi lwaki Sseguya takola. Era wiiki eri yonna kubukedde ku makya Musa Ssemwanga kyali wange ennyo n'abalala ttiimu endala bwe baddenga bakola olugambo lwa Bukedde TV nga Sseguya taliiwo. Kitegerekese leero nti Sseguya yali yafiirwa taata we omugenzi kati Paulo Byekwaso Matovu. Yes. Okusinziira bwe yadde annyonnyola ku makya yatugambye nti yagaana okubika olw'ensonga nti abantu baali bajja kumenya amateeka ga COVID-19 ebintu bya scientific biki bye tulimu ebyo mutegeera ennaku zino social distancing n'ebirala ebigenda ku mateeka ge baateekawo okuzika tekusuka bantu simanya bameka embaga tukola z'abantu 15 bingi nnyo amateeka gateekebwawo okweryanagana gwafuka musango kati Sseguya n'alaba nga taswa kubikira muntu yenna ky'ova olaba yasirika era ne TV ye n'abakozi be bonna teri yakyongerawo ku mpewo newankubadde badde bakimanyi nti Sseguya taata we yali yafa era ne TV nemuwa obudde yabukedde Vision Group afuna akadde asobole okubanga awummuza ebirowoozo adde nga refresh of course leero akomye okuddamu n'akola sebo tukusaasiddeko kuba ffenna tukola omulimu gwe gumu tukusaasiddeko ate muli bagenerozi mu kintu kino tukusaasidde nnyo mukulu munnaffe olw'okufiirwako taatawo omukama akugumye baataabikira munaamusonyiwa because teyalina kubabikira kwalira ababikidde kati amabugomugaweeyo ababikidde ng'okuziika kwaggwa because abadde n'ekigendera ni yeetondera mwenna mikwano gye abali amwanyagala nnyo abatu mu America eyo abali mu America simanya abali mu Indo East wa abadde bamubeereramu abeetondedde because teyasobola kubabikira n'abagamba naye embeera ya nsi yaleeta ekyo yes not because yali akyagadde yandyagadde nnyo n'abamuwerekera ekitaawe naye tasobola so neetondera ne basponsors n'abalabo n'abakolaga naye yoyo sebo mukama akugumye era mu mbiri gw'omugenzi omukama bambi aguumuza emirembe ogwa taata wa Sseguya Josephat ne famire n'abalala